Nazi kuno nga Buganda era mu Luganda waliwo jjajja kyakugamba n'osigala ng'ogamba oba kituufu. Waliwo ebyawanuzibwa oluusi ne tubinyoma naddala abaana abato naye nga byali nga nsonga. Jjajja kugamba nga togenda kabira gindi bwe n'ogamba oba ŋŋenda eyo n'akugamba awo nno waabulirawo omusota oyo baamuzaala nangu n'ogaana. N'olw'ensonga eyo ebintu bingi ebibaddewo mu nsi naye ate waliwo ebyobuwangwa nga bikoledde abantu. Ku mulundi guno eno ffe ng'abazze batambula nga tulondola ebyenjawulo abatambuddeko n'abantu abakulu tubadde mu nnono ne mu buwangwa tubadde mu basajja abakulu ne baako bye batuyigiriza bye tukutte. N'olwaleero twegatteko tuzze okulambuza agamu ku mayinja emu ku byobuwangwa ebifo Katonda bye yatonda nga bibadde blessing biyambye abantu bangi. Waliwo abazze ne babifuula ba mukisa. Bw'owulira buli nti yagenda ku Mubeya oliwulira nti yagenda ku Mayindo oli Simaya yagenda mu Nakasajja n'afuna ebyobugagga. Leero twagala okulaga abamu gye bafunye ebyobugagga. Tuzze mu Kyaggwe. Kyaggwe asangibwa mu Mukono ne Buikwe. Naye tuli mu Buikwe District mu Kyaggwe mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ekyaggwe mu ggombolola lya Mituba 5 Municipality y'Enjeru Nyenga Division ekyalo bakiyita Mbabilire omulukakabizi. Tugenda kulaga agamu ku mayinja agakoze ebifuuno n'ebiwuuno. Wano nno bajjajjaffe abamu baafuna abalongo bajjajje bafunye ensimbi abaana bawulira n'emikisa egiyiike gitomuka ng'emberenge giri wano. Nonkusaba nno gwali eyo olina ebikunkuna bakubbye ebbanga simanyi obugagga gyebiri tokkiriza mu byabuwanga ogamba tebikola. Tambula naffe beera naffe leero tulambule ffenna Jjajja Mayindo wano ku The Psalms TV nange omwana woota n'omwana soda wajja kunyumirwa. Beerako tutambule tulabe. Ngono gwensanze ku field omulambuzi waffe olunaku atongereyo sobole tulambuze ekifo nsanze okulaba wano wa Jjajja Mayindo wondeese wa Jjajja Mayindo era uli wali mujje tugende mwenna tubaaniriza era buli omu ajja n'asaba n'aweebwa ekitaba. Wano we tutuuse gano ge gamu ku mateeka aga jjajjaffe ge tulina okugoberera era mu kitundu kino wano we tuleka engatto zaffe era tuzireka wano ne tusooka tugenda tulaba jjajjaffe nabiki bye tumuli n'ebizibu byaffe bye tuba tugenda okumwanjiza naye ng'engatto zirina sigala wano singa zisukkawo obanga munyoomodde era asobola okuteekako ekibonerezo. Awo we tulina okuleka engatto zaffe ne tugenda tusaba jjajja kye twagala n'okumubuulira ebimu ku bizibu bye tusanga. Kakati engatto zo tumaze zijjamu nga bw'ŋŋambye. Kati wano kiki? Wano jjajja essebo w'olina okusookera n'otuula n'omala okukuma ku kyoto Jjajja Mayindo n'amala okukola ki? Okwaniriza bulungi n'olyoka otuuka wa mu mbuga ye wali. Ekyo zino ze zimu ku nku abazzukulu ze batera okuleeta. Zino ze nku abazzukulu ze batuuka okukola ki? Okuleeta ne batandika okufukamira wano bwe bati ne bamenya oluku ne bateeka muno ne bakuma omuliro. Omuliro ne gutandika okubumbuja bulungi nnyo. Olwo ne musituka ne mugenda wali ku Jjajja Mayindo. Kino ekiteeza kyekyoto wano kyekyoto. Ebizu byenze nabireka wano eno. Obireka wano. Jjajja n'omukumira ku muliro n'ayota. Bwe tutuuka wano mpulira tufukamirako oba ne tutuula tujja ne ke bayita akatamukago emmwanyi era ne oba osobola okulyako n'osaba ebizibu byo byonna by'oyagala n'ofuba okulaba nti emmwanyi zino oba akatamukago tokaleka nga kasibe okasumulula mu kikolwa ekyokulaba nti osumulula emikisa gyo n'eri jjajjaawo n'osumulula emikisa gyo n'omala n'omuteera wano oba omaze okwogera ebizibu byo n'omugamba sajja mukulu nammwe mukwatiraawo ngati gye tussa omukago nammwe musituke mugende munkolere emirimu gyange. Oba osobodde okuleeta ku mwenge oba ekita osobola okuyuwa omwenge oba amalwa n'omuyiira omwo naye n'anywako ng'omuntu n'anywa sigala ng'anywako oba mata kyonna kyenje nakyo kyoboze nakyo ky'omuwa ky'olina omuwa kisinziira ku ggwe oluusi ky'osinga okukozesa naye nga
mu buwangwa omwenge gwe gusinga okuba omukulu omwangu. Jjajja bw'abanga yakuzuusa n'agamba ojja kundeetera ekikagundi ky'olugoye era naawe ky'ogula Jjajja Mayindo kyaba akusabye ky'olina okugula n'oleeta n'ojja omwambaza lwe luno kyolaba olugoye luno oba lubugo byonna byaba akoze ki Jjajja lw'abansa byakusabye byolina okukola ki okuleeta n'omwambaza. ate ne saati yange nga nze mba nsimi ne ngamba Jjajja kamuweeni nedda ebyo tabisabangako okwo. Jjajja ate mwagadde yakuleeta nange engoye mubikkeko naye nga woolaba nti omuntu obeera ku patenti oba olina kyofunye Jjajja akikuwadde nga Jjajja ono era nga mulaba tali yekka akola ne banne abalala okuli Naalongo abalongo ne bbaawe era mujje tugende mbatwaleyo bwakyatulaba goberera nange nazze kulambula kkiriza abatulambuze tumanye ebinene ebikyali ku Jjajja Mayindo ono ow'ensonga. Kakati olambula gano wotamalako galinnya gano nze ojja kujja mpola mpola tambula mpola mpola ate lino lyagadde atugobeera beerako nange nakkiriza olwaleero bannambuze ng'abala balambula ndaba kubalidde amenvu nga olaba wano bano be balongo b'Ejinja lino Mayindo mu buwangwa abalongo be balongoosa era batonna balongoosa emikisa gyonna oba ogiggalidde kati ojja wano balongo ne basumulula buli kimu kuba bo be balongoosa buli kimu ky'oba osabye wali ne balongoosa emikisa gyonna ne gye bamyerufu wano ng'ojja n'ofukamira era nga bw'olaba akatamukago kano ojja nako notta omukago wano era ku balongo n'obagamba nti nga bwe muli abalongo mu abalongoosa nange njagala munongooseza ebyange ki byonna ne babitangaaza byonna ne biggulawo naye abalongo be baggula enzigi olwo emikisa gyo ne lubaale ne bitereera wano nsobola okuyitawooko tosobola kuyitawo kubanga oba obanyoomodde era oyinza ogenda ng'ofunye obuzibu okoma wano n'obasaba tolina batambulirako olina kukoma wano abalongo baffe ndowooza akyatulaba ndowooza olaba ebigenda mu maaso abalongo boolaba tebayita bokka era bayita ne musajja mukulu kati ngenda kutwala wali awali musajja mukulu naye okola eki tebayita bokka balina okubeerako n'akoze katono gwe bayita kigongo kigongo era nga olya mu Buganda kigongo yakola ki ate ono naye bamuleese aze wa Jjajja okulaba nga alongoosebwa era tezibwe kasiru takola ki sayogera naye ng'Ejinja eno erikukola ebyamagero bangi bakoze eki bawoneddewo nga bwe nkugambye nti ono ye musajja mukulu wano gwolaba era eno y'embuga ye era bw'otuuka wano oba omaliriza emikolo gyonna egikuleese mu kifo kino n'abako obulungi bwe galiko oyinza olowooza bamukolera wano era tusaba bwe kiba kisoboka bajje besenere ku mazzi gano bagapaakingira abantu tegakalira gwakagutya tegakalira kali mu mayinja eri naasulo yonna gy'olaba ereetamu era n'owoleeta tanka yo namba n'ogissa wali n'osenanga ng'oyiwamu tuliirawo emmere matooke gaago baagawaatira awo olaba endagala nalabye ne ku nnanansi ekyokola kyeki buno kwe kusumula gyeri omuzzukulu yali aleese emmwanyi zino naye yeerabira okukola ki ozisumulula kati mu nkola entuufu n'okwagaliza bannaffe tuba tuzimusumululira ne tuziteeka we tuziteeka ate yazeerabira kuba kati ono wadde yasaba naye yasigala yeesibye emikisa gisigala misibe kati w'omusumulula gijja kweggula tumuyambako nga boolaba bagamba akuloga si yakola ki si yakulogolola kati wano mu kusumulula tuba tusumuludde ebizibu byonna byaba akola ki byaba alina
era ajja funa obubaka mu bwangu ddala era yajja kudda. Kakati waliwo yasigadde nange nsumuleko ziweddewo. Baba jajja ayita nno wanene wazibu wano jajja waayita wano waayita n'agenda okulyato lye n'ayigira abazzukulu agenda okuyigira abazzukulu lyato lya Mukasa. Il a ça bien. Kati olwo wano wano ejjajja Mayindo ajja kuno ku lusozi n'asiruula egonda eryato lye n'agenda okuvuba. nsobola otuulako okwo nange ate ku lyato bagana omuntu okutuulako tuuleko okwo buli omu atuulako. Zana focus wasigadde waka bino wandi binyumiddwa bannange. Jajja kuno kwatwa n'agenda atuvubira engege atuvubira ebyokulya kale ate lino essuubi ly'endabe byonna ebyo omuntu ajja n'afuulako etteete eryato ddagala n'ekikolo abazzukulu anogerangako abakoola ne banaaba eddagala tebeeyanza omwana water lino genda nalyo mu mirimu gyo egya Sam TV lino teriraba mu kutumbula muntu eryo genda olinaaba emirundi egyo esatu genda olisekule mu kinu onaabeko nga gweyo bisituse walidda n'okola ki n'onyumiza bannange bagamba e Buganda bebakuwanga eddagala tugamba bweza kubanga bwa Mukasa bwa Ssaalongo ate ennono y'abajjaji tubaddeko eno ku Mubeya simye bwongerewo omwana woota siviiriddemu awo soda yafisse kangende naabe olwa Mayindo ndirujjukira mweyongere tugoberera mutuwaakine mutulabe bannange bwe tutyo kakati neyanza neyavale mumpadde nneko